Awala abona bona balamsiza. Amanya bampita live ni kabaka blue boy. Mkwano gabize na tete. Ade ngabera na yuli wamburi wamburi wamu. Dalamusaga zinezibaddeyo. Sebo tata. Eso ngalwachi mvuddeyo, kitufusandi vuddeyo. Nese bomukulu oyala bikidwa omukulu oyo olunako olwalero lwenyini. Yakoze gundi interview nga nega na mutamanyita ndabangako. Nenga atenze kitufu kiri nti. Nze samanya. Ntina ine bigendirirwa bibira. Kitegere. Kakati uyanga watu kwate TikTok video matugende iyo. Iyo side zo muchizungu iyo ngakushala ke planet. Alwa we chikomira o. Mkwanu boyo drazy. Na nyini chikomira. Kakati ngabogera. Ngatuandika kwata. Eyo butamizo obusinga mbu jina ate katika nyiriza ngenda buta ngalaga yakala mwana we kuyazala munywaji konze kale ate kati nga producer kuwa ngoma nga tuandika luimba nga nyimba iranzi ya imba introduction kolansi yes ate kambu test verses nyimbe yo ngambile kunywaji tata mwana wanja mwana kakati olimba nerugwa bulungi nimugamba kati no omukazi obakaba akoze ki ayi kagenda bofu na kuluno wanaba tali ready kulaba katambi yako ati sana alaba ki anauli lolu yimbo toye kali ate gwa lwa tetwao tetwalo kakati enkera nga ankubire simu kumacha angamba blood wabi tegede kwanza amauli le gari ko buli wamu kwanza hi dadi manyi yesi akantu kenda kawerezani ka saturated ne katuka banna mauli oyiye gwe tobuza gigali ko buli wamu nga soka mpeza screenshot wanino nga makumi yaga ana just e kibya kyaliwo ndi wosanga beyakola nabo olukwe mikwano je tebasobola kwagala kubera ku gali kuba kitegeeza nawe ne okimanya ekyo ambassador manyira ndi wanzo kuba we michi miwunyu kitegeeza kati fe basalumanya nga tudda ku gali wano wali amasimu nzaga kwata ngamba sikugendola be babe bu iranga nayo ina kunona ngangene akulagira wa spice jana kumbe si wali lansonga abati ashitegere natenze ngamuli simanya echo anaja nika jangu si yeyo ashitegere kakati nende tawana mauli ena akola interview nako lwasoka namugamba we wao omukazi ni wawa efula biza atia obaka bukoze echi utusi nyolo kubiri Natukolera era interview. Futambula lunakulamba mpaka chiro. Tukola interview. Kakati, Dwezi nga agamba. Olimba, tuandibayo tulukolera chi video. Ofe kali, tulukolera video. Matunga tulukolera ncha video. Nga agamba, nea interview zicha aliyo. Kati nga nzera Dwezi, tumugamba. Nye mwana. Nelufu chinti, uvangu wadu ya gatusa uvake ni mkazi. Chemanya kwa zichi, abufunye. Kubanga interviews onazo nozi koze inakubili nambilira ka video ya chemanyi ya kalaba ka orimba na ululo chemanyi ya rufunye kwa la yutambu denya uko TikTok nagamba atisi interviews uzukole chi so koze so nyewe chitake tufe tulinde tulabe hiyo mkazi chakola chi chadamu majite ya damu tugamba no msaji alai karisiri ya sina ya gara umana uwe mkazi wote ya olobusungu yali aina olaba series kitegere akati mbali yao endolaba interview ate kugundi ku spark atenga tata wini nwaji agamu msije atakola ki tamumanyi tamulaba ngako kwe kumubuza nimuga mwana story chi mwana mzee ngako ze chinga tuegani ko ye na ayocha ka mzee bamugambi ayogere bogezi bwatu kitegere era kolo lenyini nyini twali tuli ku national theater nga tumaliza interviews deni ni wakuba abasipaka wa live wai. Yes, mzee ajiko hata. Nimba gamba, tugenda kola chi, tugenda kuji. Kati ya wanangu, nita niko kutia muni ngamba, ulawo msaja ba mwe gani. Mtata omwana, weda kwa yogeda. Kwa waloje, tuwali ukala. Kati, inangu nato mubu sabu samu. Nenda gendo labo msaja, bulicho wa mbuza niri nyari ya msaja, mbumzee kabito, nina yari manji, ningamba, msaja unari serious. Kakati kula hivu waya ni mkawa manyi mkanda wa tufuchini ntukuluno genda weka kubanga ola mzee ya kwega nyatewa tulise kula hivu waya mzee nyizo kuta kwa lachi mwotani so kutia hati amu tani so kumogu sabu samu hao nenge rasi naba kubanga nzi manyi singa nga manyi mkwa nugu wangi tasu ula kuhu kwe kachintu ngecho sitake
so chigamba either no chibiramu chimany obanga oba no kola kino chesonywa ita business titi atenga muyimbi ayo na agamba bulungi nyo nti tata wo mwana agu yazala munwaji gubaita destiny mirembe songa twamukula ko interview na tubulira embozi je basi kanina yo nayo nando embozi yo maji ulira okupambu ngacha soma na iwa ite nakumbale nga tumaze okulaba nga te swangs ya emu ku company bali ko direbo wenwa jijali mu okubanga anti mwayimbira ayivudde ne tickets wandiko ku social media ze zenja ulo ngegamba anti kusinzira a president teto bo muyimbe yo byayogedde si bitufu era sawa yonna tugenda mu mbuga z'amateeka abitebye ekisooka ayono n'erinnya ly'omuyimbi ekyokubiri omwana bamumazeeko emirembe ku ssomero abaana bamutawanya babeera bamusekerera titwala by'obutambi nga bwogera ku maama wo twala by'obutambi nga bukwogerako kwegamba n'abeera nga ku ssomero tasoma bulungi nga kwegamba bimutawanya twavaawo ne tata wanwaji naye n'atabuka bubi nnyonnyonnyo n'agamba nti singa nkwata akabukaako ne batusimba babiri awo musimanya twogere nyinza okamenyaamenya nekajjamu oba eddookooli yali munyivu nnyo naye nga bizina tete nga yakulaga nti nno sezaalaba emanyi nnyonnyonnyo era mwe yagenda nga n'alaba omwana so gyebigweredde waliwo omuvubuka we nakubanga essimu bizina tete gyeyandagirira lwakuba ate bizina tete naye olwo yasooka okundagira nga ngendayo yangamba ssebo aliwa spice diana wenyulumunyu era na ssebo owaboda yantusa ddala kumukugeti ya spice diana wangenda okuba essimu ng'omwami ate ono nga yakwata essimu andagira nti ate saawo okitegeera so bizina tete netwamusangira naye ng'omwami ono yali siringa ng'amasimu engeri omukulu bizina tete gyabanga bize ng'ono yawe endagiro tuli wano ng'atambula n'omuyimbi nga naye amanyi boolyawo nti omukulu yayogera bituufu ate omuntu gw'otakuze naye naye ng'omusanze mukulu ati n'omwesiga n'afuka kyaliwo engeri mwenna gye mubeera mu industry emu waba kugambye ebintu sometimes osobola kugamba nti yayogera bituufu so tumufunye oluvannyuma lw'okubanga nti talina mirembe agamba nti naye ali omu ku abo abagambibwa nti beenyigira bukolwa oli bizina tete byakola ate nga bambi yali talina musango ate wankubadde nti yali atambula ne mukwano gwe mumbeera ye abala abonabona mbalamusiza amanya bampita Lion Kabaka Blue Boy mukwano gwa bizina tete abadde nga abeera naye buli wamu ddala musaga zine zibaddewo sewo taata kati gwe aka pulani eno yatandika otya okubanga nti bizina tete lukwe luno ne mugenda nemufuna ekikomera polisi ajja kuba naawe mukatambi kulaba ekituufu mukatambi mwendi naye nga wenkugambye mu muganda wange tinange nali saalumanya eyayingira mu bintu kale nga simaze kukola research bulungi kyobola banga esaawa zino sirina mirembe olunaku lwalirumu omukulu bizina tete nga nkubire actually bizina tete so se mulaba kati bizina tete yeeza omu kuba mutudusi nga mu industry ya uganda ya music era nga nkoze naye nakola naye oluyimba lwe bayita single life nga yakava e dubai nalutambuzaamu kaawo kati esooka netwebulawo abadde sekadama kaakati nasooka netwebulabulawo kale ngaawo kubanga okusinga ddala tuwogera ku music sigama kale alichali wange nga sinyonyonyonyo nti ba munonyeze ko abichi kati mbandi awo mu kusala malodi nga kubile simanga bala yoni kabaka oliwa kwanze ndi waneno bwenti nanga asoko jiko waneno aswali si banga dene kuyidi na yenkeera enkeera waidi nanga basoko jiko wanene machinde yina chenja lo kusomera mu kwanze kale nga fata boda oni tano wange nga tugenda tumusanga awe machinde awo nga kupaka last kakati namusanga bali mu motoka ne Drace director Drace singa mama impaswa video then yalina ko ne bachaliwe nga basatu na ngamba muganda wange waliwe chiriwe chigena maso kwanze chichi na ngamba tubaye twagala kwata just TikTok video ne twagala mu kabantu banji chola nayo koze chi nkuyise ne bagamba ngenda zanya character chi ne bagamba atogenda zanya kale te baga tugenda kuita mu script kwanga togenda kola chi togenda zanya yes mu mugenda bila wonga mulinga bakutama chi
amasimu mwamini nga wakwata maulile nga bantu just ya wadeo wezi konzi kari nesu wangalwachi mvudeyo itufu sandi vudeyo nesewa mkulo yara kiduwa mkulo yo unako lwale lulu njini yakoze gundi interview nga nega na mutamanyi tandava angako wachitake la mkanda waki kati mutima ningambo msajja mtu yomu ya sude mbuzivu mtu yomu sawa zino kwe gamba gindoza abanga nga kwa zesizo buko zesai esawa zina alina bantu balala balimu gira na iba nenga atenze chitufu chini nti nze samanya ntina ine bigende rurabi ibida chitagere kakati uwa yunga watu kwate tikitoko video matu gende yu yu sadizo mchizu ngue yunga kusia lake planet walua we chukomida yao mkwanu kwa yodre izi na nyini chukomida kakati ngabogeda nga tuandika kuata ero butaminzo obusingambo yina ate katika nyiriza ngenda buta ngabine eno bine byasa chuletinga tebina bakola ki kubaawo ngo musika tanaba kujja bichibichi bine byasoka byasoko kubibaso kukwata era nze abikwata ne simu yange eno kakati ngatukwata tukwata wetu bidamu kakati twa tuchakwata ngendo laba omusirikale ajja kitage oyo gumala amukatambi kati nga muli nebuza tiyi TikTok video ate muba mutya nga mujide mu musirikale wadala akutene mungu era nzi kwa kubuza chaliwa actually mwa ka video nime dowoze yasi ngo uli kama nga ligamba nti okimanyi wale sio no musirikale wadala era muba akakuba mu bituli akatambia nga kafuluma oba ali vike exclusive ya kuba mu bituli nga sima bicho no mwezi omanya de ipanze panze tandi de word ndufuze wete winayogera ransonga nesali muzanyi ngawe nkugambe samanya bichi bigeda bawo nsonga lwachi nze ne kanga nyunga rawe muchi omusirikalo waddala kati we nawo omusirikalo waddala gama mukwano gwa ngono ti mwana teka ti bintu seza ngi nanza unende keda ende kero kwata na kwata dreeze kakati nitumaliliza ne mugamba ayi muganda wangu ti seza mukwango ngambi tugenda kwata just clip ya TikTok katenda bamu omusirikalo waddala ato musika lwa dalajira wa mu video ya TikTok na ngamba muganda wankubuli amazimu ekitofu saga de kugamba kwa sina de sina bude na ye weni nwaje omwana gwa ina nza akola chi nza muzala onze nange ninti am na ngamba era just chola byecho nja ageza kutusa obake rino aja kolecha mpo mwana wangi anange mutima ne ngamba ano wange ufumbe wetu bojo ye data wa destiny ninga ba awoni nawe shitege kakati ngatugenda nga nawo bagenda no musirikali wafutwa letu kala wote wali wala ni wafe ndi tugenda wenze nawe mpano wa mtabuthi man kakati utwatuka nziza mune mukuru ole gulonga ali settled abinyunyonyole bulungi nambuzo liruddawa nemukama ndi nali nawo studio je nali mawo salama lodi inaka imaka ngene mu kumalizao na ngamba ntikanga college kanzuke kusaleka ongulire mu echiliwo konze kale muganda wanga lobule tina batambula just twakuta kwa skantu ya kaina kakati najja ku studio na ngamba no muganda ngi bintu biri serious njagala mwana konze kwakasa konza katambiwa kamwereza ngazimani bakakuta kwa sina kola na kamwereza na ngamba nakawereza na katana bakola chi aikatana bakafuna nze nga manya kawereza nwaji okumubuza nti wakamuwereza na ngamba kubolede nze nali nkimanyi kuba nakitegeera nti awo tubadde siwani waji ensonga ki namubuuza biri eri byonna byonna na okuŋŋamba okunnyonnyola so singa nwaji nali mulabe banga ayitawo babiki nali wadde seetaaga namubuuza kukola ekyali kikola kirabika kakati naŋŋamba akubuli amazima omwana ye mwagala ndi serious okumanya ndi serious bayinja nga tukole ki tukubewo ne tune tumuweereze tune ngalaga yagala mwana we gwe yazaala mu nwaji konze kale ate kati nga producer akuba ngoma nga tuwandika luyimba nga nyimba era nze yayimba introduction kolansi yes ate kamutesi verses nyimba eyo ngambile ku nwaji tata mwana wanja mwana kakati olimba ne lugwa bulungi nemugamba kati no omukazi obaka bakoze ki ayi kagenda bofu na kuluno wanaba tali ready kulaba katambi ako
atisa na alabachi ana uli lulu yimu kwa yekali ate wawo tetuwawo tetuwawo kakati enkera nga ankubi ile simu kumacha angamba bladi wabiteke de kwanza ama uli legali kwa uli wamu kwanza ishi nadi manyi jese ya kantu kena kwa uelezani kwa saturate zene katuka mba nama uli kwa yegwe tobu za legali kwa uli wamu nga soka mpeza screenshot wanino nga makumi ya aga sana ku Facebook kwa mga kugasi ngo jitira kwa mga blogger wewa chochitegele kati nga ngamba tonda wange awo nga nangi waluwe yanku mbile simu owae wanabila fegaya zeyo owae mkwano kwa mwulabe wanino kugundi kwani kati nga mamu tuwala onze nesilika kakati mnae intervene zitandika itubanja mwana echo mukiso mulungi nzinganze ndabika sina katambiko nake nalabikiramu nga nsaba mwana tuba muganda ngwa mu mwana wabichi yesta usonza bini we no kusonyira ne gira yesta chibya chaliwo ndi wosanga beyakola nabo oluke mikwano je tebasobola kwagala kubera kugali kuba kitegeza nawe ne okimanya echo ambassador lero manyira ndi wanzo kuba we michi miwunyu kitegeza kati fe basalu manya nga tudda kugali wano wali amasimu zaga kwata ngamba sikugendola be babe vu iranga nayo nakunona ngangene yero akulagira wa spice jana kumbe si wali lansonga abati ashitegere natenze ngamuli simanya ichola naja nika yangu si yeyo ashitegere takati nende tabana mauli ena akola interview nako lwasuka namugamba we wao omukazi ni wawa efula bizati obaka bukoze echi utusi nyolo kubiri Natukolera era interview. Futambula luna kulamba mpaka chiro. Tukola interview. Kakati, dwezi nga gamba. Ulimba, tuandubali tulukolera chi video. Kofi kari, tulukolera video. Matumga tulukolera ncha video. Nga gamba, nga interview zicha aliyo. Kati, nga nzera dwezi, tumu gamba. Nga mwana. Nelufu chinti, ubangu wadwe agatusa wake ili mkazi. Chemanya kwa zichi, abufunye. Kubanga interview zonazo nozi koze inakubili nambili la ka video ya chemanyi ya kalaba ka orimba na ululo chemanyi ya rufunye kwa la yutambu denya uko TikTok nagamba atisi interview zukole chi so koze so nyewe chitake tufetuli inde tulabe hiyo mkazi chakola chi chadamu majite ya damu tugamba msaji alaika alisiri ya sina ya gara umana uwe mkazi wote ya olobusungu yali aina olaba asirisi kitegere akati mbali yao ndo laba interview ate kugundi ku spark atenga tata wini nwaji agamu msije atakola ki tamumanyi tamulaba ngako kwe kumubuza nimuga mwana story chi mwana mzee inga koze chinga tuegani koiye na ushaka mzee bamugambia yogerebo gezi bwatu kitegere era kolo lenyini twali tuli ku national theater nga tumaliza interviews ivalo ande atali kuki promotions theni nibakuba abasipaka wa live wai yes mzee ajikwata nimbagamba tugenda kola chi tugenda kuje kati aona ngita ndiko kutia amuni ngamba ulawo msaje bamwiganyi mtata omwana gwa weda gwa yogera kuba twali waloje twali ugala kati ngira chomo busabu samu nenda gendo labo msaje bulicho bamvuza neri nyalia lyo msaje mbo mzee kabitonga nyali manyi ngamba omsaje na serious kakati kulaivu waya ni mga wa manyi mganda wa tufuchini ndikuluno genda weka kubanga ola mzee ya kweganya tewa tulise kulaivu waya mzee nyizo kuta kwa lachi mwotani so kutia hati amu tani so kumogu sabu samu hao nenge rasi naba kubanga nzi manyi singa nga manyi mkwano guangi tasu ula kuhu kwe kachintu ngecho sige so chigamba ita no chibira mungo chumanyi kubanga kubawa no kula chino cheso nyua kakati mbandi yao ne kumacho bachilo nadawa video ya vinka bamukereza mukubira simu mane vinka jukira kunyango bamukola ko interview era yagamba ne vinka chitege vinka chimanyiko mweza nga message nga ya mugano mga katuli wano jangu vinka mugamba siku manyi siku labanga na ko msajja gwe na mga kale so namba yangu oba tuogera ate business ate tena damu kwe kaza na jake simu ye mwenyeni nyine awo kati ne manya tchira bikono msajja jatu ko sabu ko sa mugundi mu bintu bye chitege kakati awo nenti okuddamu okutambula ennyo naye kitegeera naye olwokuba nti yaita nnaba
kumbulira kituufu kiriwo. Nasigala kale awamu nga ngenda naye awamu nga kola nga ngaana. Kati kola olunaku lwennyini nyini ndowooza lwali tuva KBS. Kiro tumaze okwawukana agenze gy'agenda nange nzize waffe. Bana akatuuka salama bwe nti nga nkubira essimu ngamba muganda wange era yonika baka konzi wanji bosi wange. Wabitegedde nti aa agamba soko oyitemu okwo. Kwanza tuno lwaki mpitamu. N'angamba ebintu bizize emiki emiwunyo. Kwanza ate biki ebizize emiwunyo muganda wange. Yabinyinyonyola najjako essimu kati awo n'embeera mukutane ngamba kiki ate kitegeera. Kati gwe kufuna amagezi waliwo epoliisi akeeriyo oyo. Kale omu ku bwe nakisoka omusanga nabo nga tugira kale nga mukwano gwennyiwe. Okumukubira essimu ne mugamba mwana bize nakyo tankubiddeko essimu n'angamba akole ki? Nsooke nzirukemu. Naye kiki? Tambulidde ensonga lwaki nziruse. Kati keeriyo mwennyiniyini nga mpeereza ki? Nga mpeereza ekipapula. Swaliza bino kyeposti nze. Awo nagambira nti banaye kati kaweddemu. Kati mutima nene. Yagamba nti leero omuntu yenna kuba ku nnamba ya bize na teeti ojja kulaba oba n'agikwata. Nkugambe omusajja kasaamala okugamba nti yitamu essimu n'agijjako. Enna kungeeza ng'essimu teddako. Nengaba naye kaweddemu era nabo kutaggwe ssaawa nga ttaano ogw'ekiro ne nsooka ne yayiyaawo. Nga kati kasooke ngeera ekituufu. Kati mba ntuuse gayazaabwe nti. Kati mutima nengamba ne kaakati olwode ebintu nzisimbadde sibimanyi. Kati ngenda kudduka ngenda kwekwekawa. Kitegeera kwasanze oba ngeyagala kufuna oba bannamateeka buli omu basobola okukola ki okujja okufunawo. Mutima nengamba aka nsiko nkwata essimu yange eno mbeeko kyenjogera. Kati nenkola akavidiyo awo nga neetonda nga babanaye abantu musonyiwe. Abadde bamanyi titambula ne bizi na teete sikyatambula naye nange yakoze ki yambuzeeko n'essimu yagijjeeko. Bizina te yankozesa ensobi bwati ne bwati kubanga nze munaye samanya nti alina ebigendererwa bye ebirala. Ekitegeera ne tuyimba oluyimba nga nze manyi just kye tuyimbira kye kituufu kumbe ye yali alina ebigendererwa bye ebirala. Kati omuntu anakakasa atya ali eri akulaba anakakasa atya nti bizina te temuli mu kulala nga atidde olukusuulamu agamba bizina te. Ekituufu kiri nti nkimanyi abantu sigamba nti nsobola obakakasa oba oliawo kitegeera just oyo alaba nga asobola okitegeera kyendimu essaawa zino bize nateete first of all takyayagala kwogera nange tegeera ekyokubiri mpulidde mbu leero kuba mbadde ndudde mukalo muwuliza era odwezi yankubidde essimu. Bone video y'olimba lwa nwaji bagikuta gye twayimba bameka kale at least omuntu kyemanyi yennyini asensinga tukisobola omulaga kubanga ekituufu kiri nti webanga akabadde watu akalimba bbiri kitegeeza nange nandibadde njagala okukola ki okubeera mu video oba okubeera mu butaalo kitegeera olaba video saagigenzeemu ate nga nze mwennyini nze yayimba kale webana ndala mu video eyo abo manyi tuli mu kabadde kitegeera. Olaba saagigenzeemu vidiyo eyo ngate nze mwennyininyini nze ayinamu ne verses ezisinga obungi oba kitegeera. So bambi abantu nkimanyi abantu bo babadde banyiivu era nakati bakyali banyiivu bavuma ku midiya ate nga sobola banenya kubanga naddala ba single mothers baba mukale mu kusooka bavuma nga bamanyi oba bituufu okitegeera musajja yasulira omwana naye nga bize na teete tabangako taata wa mwana kitegeera lwaki tanaba kuvaayo okukyogera. Yadde nga mwegayiridde nfuna yajje mu kamera beko kyayogera nze mbeere free kitegeera naye aganye obanga taata w'omwana omutuufu lwaki oba awandiika ekipapula ekituteeka ku bunkenke lwaki teyavaayo nabaako kyayogera kitegeera oba lwaki muzeeyi Kabito yamwegaana Vinka n'amwegaana ate oba weninu waji mwenyewe yapostinga taata w'omwana omutuufu nsimanyi nze nalaba taata w'omwana gwe bagamba omutuufu kitegeera ate nga naye oba omutunulira osobola okulaba eddala nga mutuufu amufaanana afaananamu omwana kitegeera. So bize na teete wankozesa ensobi obulamu bwange n'obuteeka mu katyabaga kubanga natambula nga nawe buli wamu kitegeere era ebbanga lyobadde omaze ng'obuze abamidiya bonna nga bakubira nze
abantu nga bakubira nze nenga nange mwenyini simanji oli chukanga ne mbagamba tebasobola kola ki tebasobola kukiriza kitegere kwadega omuntu gwado tambulanga naye chuchi kati se olwairo ya video munane wakana mboyo lawe nikaba kasimanyi na mumanya ne busy omusajja andaze confidence olwalero Simani na ngeri jingira chogera. Sili musanyifu kureche chankole wako. Mukale nga tusindika message nchamu. Situation nyine chali chisindo kundetele obuzivu. Kwanze mwenyini nyine okutia okunji kwa vila. Asoka nefuna ne simu. Mweze naku nga baka wandike chipapula. Wabali bantizinga o simani. Nangamba nze Benoni. Ah, ulaulia Benoni nangamba wanji. Nangamba waswagiz. Nangamba tuwae tupetaga. Mujia kuswangiza venue. Ah, baga matupade tukuetaga. Oje kuswangiza venue. Musoke mwogere ne baloya baffe kugana mawulire ge muli mukusaasaanya aga nokuta brand y'omwimbi waffe sasoka niita ne mugamba kama wange okujasiganya tugenda kujja naye ye victim wamukubiddeko wanze nange tambula butambuzi naye kati kyembuuza awo enamba yasayo iyo enamba kati kijja kitanga buli lwaku esimu gwaga naye. Hey, Charlie, wait it. Kali, all work I said I was so true, Kai. I'm going to go with a team or management. Just take it, eh? This is another thing I'm going to do. I'm going to go to Kili. It's our ways. You have a day, Kali, you have a day coach. Take it, eh? I'm going to go to the movie. I'm going to go to the movie. Baita oda bada so ko interview nga kunyoro na kunga vamwe na damu na vamwe na damu ngara so ana kogera na bantu kitege kati nganza ino kubera ne simu ye era kuva nza postinga just video yali azikwata nganga bakateka ye ino nza postinga ku TikTok YouTube olimba nanze ya luteka yo challenge zo nazo bimwambiteka tabimanyi na bimanyi kitege kali nganza linga social media handler kitege nganza kwa kali sawezo nga ninga fuse manager we kitege ya denga just wa tutama akasera ngamubera nga manyi bera ochali wange ne munenga nga simanyi tyankoze sanso binanga just nzo okundu macho kachoka ntikale yandi ngambye nti lionika kabaka tugenda kola bwetu ni wetu ni wetu ni wetu na yeka badi tege nze either ne chingira mu nganja gadde obane ngana nenga bazwa tufugali nti nze nganze lioni mazima mbasa da sikiririza mu kola linya nga nyino omuntu mulala gwenyigiriza tubade banga tusitwagolinga Gamazo matu. Owa yitaka twaliba ebutalika. Kubanga kusenyi. Kubanga la mazima eh. Nze mbiri vingira mu time chekisoka. Bizi yasoka na bayo smaa bujingo, smaa pasta bujingo, simanya akoze chikana nilandi. Simanya olimbaye baluweze ita mulokole. Zina yengera nayo nali manyi bitu kwao nali sogera naye. Nakanya mugamba eh muganda wange. Namo wakata kula kuna maana vayo na gamba spicy dana simanyi ngoma ya ate nga butufu bitu bida bana ola bya dalanga bibyo kubanga ready bakulaga no chipapula cha ba mu UCC cha gwani bakulwa ne stamp ya UCC oba mikwata nange simanyi mazima matu nenga bize ye oba mufere nange simanyi ye mazima bize oba mufere bae ebintu bya omanya gena nayo gango laba ali serious nze nali manya ngawe yabagatta ngawe yabagatta bana mauli lemwe namwe na bani nange wento we nalige mazima matufu bana nga nange manyi omusajja mubangiza ako mwana ofana nyuri kati ifana chawe ni akifana nyi posting akafana nyi nga wini waje ali musinga tudde kutanda nga situmba mwana babifuna era nawe chemanyi omisa nokubanga na account ya Facebook jewera pita ninga wateka ko ofana nyi bobo wedda tegele kati lwachi uba mugamba nga ite chifana nyinga ali ne wini nwaji obe echedda lwachi tira chile tanga tenga asolo kubanga ali nebi kitege za biz already yali yaluka doru kwiru ninga fi just aba muri wano tetumanyi iranga tukozesa kukozesa era bize natete mganda wange enso bije wakoze ate kati no buziwo bulabwe bwenafunye mu era nasoka nekola yoka interview kamu ne nsirika ne kakati se waliwo oyankubide simu mbukati obaye mwanogwa iko kati
nangamba mbu sewa ndimukulabisa mukwano gwe bagenda kumpisa mwe gali bagenda kunku sege ngabagenda kubagwe bubagenda kunkuba ate ngabakulangasi mbumawe na mbuli mukogerera byamabesima nkola cho chitegere ninze singa bizina tete abo boita mikwano jiabo abagalo kunkuba bizina tete lwachi sibe bali wo luli eri mukasera kali nga ngoteko bulambu ange mukati abaganga ntambula na lwachi sibe batambulanga nawo kwa obanzo ko de bali bakola chi nga bali bachimanyi kintu chabwe chebalu kati bwa gambo kuisa mwe gali tamanja mateka jiga era aino nali fanya reference bize na tete oyo kwa we never ku interview ya soka ni bangamba kati wachi tomwabi nenga bana ikange ningere chibe ne fanya reference olo ko lisa malo wezi gange mawuli ta macha ago bulimba kati esa zino ngula bula bize na tete muganda wange wangu ko sense obyo gwa soka nzikirize esa zino kati mbadde mukutya era ni mukweto ndira abantu simayo abansonyiye sima wa swangiza venu ya chinzi jemu kubanga chitufu chini ndinze nganze wankwezi sabu kwezi secho na uchimanyi aine chila wambulako sicha alina awe simanyi ama simu nosoka na ugaji yako amunu mugi nda kukupa kwenye wa chari umbolo kupa nze mfude yungu ngambe guange chitufu echari u kasta chulo ni mawasuse kumponi mwachu kwezi nso yungu andoso ne mungu kupa ngati muna wakola chi kumponi ngane baba mponi zi kasta chulo ni mawasuse kumponi nga elawe mfuni lobu zibu wabagubwa siye gwe kale tata katigori muyimbi ndende muyimbi nyo mubuno obubadi buno simanya kandipire gundi nzo kubanga ati ndutumuka mwanda basa da nkubulira mazima matofu standi serero ndudeo ko ngatandi sena swa kulinga ni music wanga tenga mulungi chitagere era basajja babade nga solo kubalya mu ebintu ngebyo neze singanze ngaze nali mbirivingira mu bubali obo sanga singana kukola ndaye chitagere neze chemanyi chiri chimu Ni wabela mbadeo yunga to, mbadeo yunga to inando yungo mwana. Wabisa nito za adamuandi kile nyimu. Hey. Kema zima matufu, katibisa nito za, limba chidu wa ino olunyuma, nga siru limu. Kwa justi, nchimanyo za utafuna time, ne kala abantu, wagu wagendo kwa research, wale mwa nyimba za bize na tete nyimba mekaze siri limu. Video vane muaudio. Muaudio. Esa zinu batu weza audio, ziba denga tango. Ono na wena yao, ya da, utadeo kutikitoku, utagunsizi, batu wadu kwa lada. Na wonga utadeo kutikitoko. Na laika ya mazo wana arujayo. Chitagiri. Nenga bizi na tete. Zawadu. Obato gamati bizi na tete. Uyagala kumula bisamu. Obizi na tete. Bizi na tete. Nato wadu mbuziza wambili fingira mustanti. Wama mustanti ngeze. First of all, yuntu ya stanti. Wiko liwa wantunga toma nchori. Chitagiri. Ngato ina andongo. Katinga bizi na tete. Ta ina andongo bizi na tete. Kambi gumu wani kia nungu. Bize naete nyimbe, ziona zone zinyuma, okuja kwa waliwe bi smasi, siri, bi ya dapi wandika. Na olimba bize naete solo ulila, kaya ino solo du uliza, nyimba zaba dazi wandika. Singula ifunze ya muandika. Nwaji, nze ya muandika. Kwa ya yama zoku mpisiza na mbulila. Waliwe gunsinze, waliwe dea tadenze ya luandika. Kwa wendela ziba denga bide za naete, wanche kata zingenda tepo. Na zon ze ya ziwandika. Chitake, ayene wa muandiki lebinunji bize naete, doze ya siri, ah bize naete, tasana na kubambu nyimbe kema zimama tufu. Era musumbuyi bizanete musumbuyi gori ya bizanete dobozi nisano kuyimbere mwana obade ubaseka daba mwana ibintu yesi bamubyesi be mwana gimazima matufu bize ibintu yesi bamubyesi be imuntu ko yesanso bimwana limukola gastanti gage chisiro mwana chitegere kali magezi sigo inzo kwa bizanete tete magezi ngisoko kwa bizanete tete isoka yeso nyuwe ndongo simuyimbi echo kubiri Wabanga dala nga ebigambo byenjogera alaba wabichamu. Oba swangiza vene chipapa chawani kanga chichamu. Wala taweni nwa jibiga yogera wavinka nga wana wachamu. Afe ya demu waka kasensi. Wachi ya vula. Wacha masimu ya gajako. Kuteka vute simbu zibu na avutulekamu. Bize natete wabanga dala chumangi gwela tawo maana. Vayo demu waka kasensi nga wajika kasanga. Uline confidence jwa wakoze sanga. Wabanga dala oso wakuda mwono tunula mkamera bize natete. Waluwe tu wakulea interview uwe ya gamba uwe. Yobo ya yogera. Eh. Hey. Nice chi uri dege mazima matu fundai kana linyi nabengezo kuno na balala. ya gamba bila, mukamera ya gamba bila. Abantu nya basanga wano kwa wangi. Go interview wo ine dege wala bako ya gamba bila. My business. Ina tet. My new business. Mhm. Kal. Yebale zimba. Izalete mufere nawe. Yebale zimba. Eyo sebo studio jitwali. Hey. Ate radio number Sky FM. Ah.
Are you sure? Hey, radio. Now when you need to mutu alao. Shitege. No kwa lao interview nizia basaba. Wanga baite ba mumayi na watandikida yako. Kolo renyini ngini ya rojero batandiko mula. Kolo renyini na luna kula soko kulinja wao. Uyawa gamba ambu. Journalist chuli date ba. Kasechi la rache mbuza. Chia machiti ya zula mweze nguye. Abira mbuza nkwa wa. Na akakapale kwa akajini kote ya kabamu. Ebifana nyivyo nevi singa Facebook wa ku TikTok. Bize jitu fichiri yeti. Nizo kwa simanyo baka ground we. Ne ndozo bana ndozo oba yali akola masanya lazi kuba jitu bunaga simanya aja ningoye olira aja ayambadde sigamati za ina zoka aja ayambadde tukezanga ugwo ayambadde deke nkofira abirawo nakasa oke bari najamu ovuloye yo chaka yemwe mirembe najambala mwana kale yandi jambadde ovuloye bambi tumina ko buzibwe Nenga kole bintu ebijja myaka je kitegeere nega te bintu byakola alinga alaga ovulo first of all nga toli muzimbi bamu obanga ojikolera mu ovulo zina kwambali babana abato kitegeeza ayinza okuba nga ategeera nga mwana muto ku bintu byakola oba olakuba ovulo jaba yamba denze sima nyingi mazima matofu teka nebyanywa bingi nga webaga musajja nga we yagamba Nibyanywa bingi akole sakale bikubwa bingi bingi koko ge mazima matufu. Neba ngamba mukutemesa tatu de bituke bibikwa. Kutemesa. Nanga imuna lisi bimanyi nebifana nyina bila bawo ano obukale obwala wano obutoko nako namu ebali. Kale mwana yansu azizanyo ge mazima matufu. Kale si amazima matufu si ya mtu gwemba de manyi kwentambula naye. Ge mazima. Si ya bize tandi bade bwatu. Bize gwe manyi ze gwemba de manyi. Alinda ba wanja ulo nyonyo nono aliwo weekend okuba weekend gaba nayo mako gwedde wanja ulo nono wa week kwa bize rusa nga muno limu kwa no kwange nga so ngo so kunte ka musasa gebe eti mazima nga tongambye stage de singa ya ngamba either nali muberedewo nga chaliwe kale chija chona ne mandi chizene nga koze chi nga manyi bagambe chijo manyi stage nga manyi okay abantu soko basibule bagambe ne nyimba kizoyina era mwaka guno nayenga abantu bambi ekisoke adanga sina basibula nsaba munsonyiwe nsaba abayisibwe bubi mu saga abaddewo abawagizi ba wininwaji aba bafani baswangiza venue wonna ne komiti yone eswangiza venue nsaba munsonyiwe bambi ngaze layo ne kabaka yesi natambulanga ne busy ina list manyita ina bigendedwa bibira munange Aisi mainti ya inabi ya isa we bintu wena aisi mainti ya inabi ya bala. Nuomu anoyo destiny bambi. Bela wakane wakani mpuya nange na kunganda vila dala bambi. Umana aingi de kare vilo uzabitandi kide kumi yake mitu. Ulumu saji ya zenga kore vye chisiru siru maana. Atenga zembade mainti ya li wangi. Choku pili nze bambi tala yoni kawaka music bro boy. Jeji wa Dennis. Wa destiny. Wa destiny. Mzee kabito mne nsaba kunsonyiwa munnange mzee naye kamwetondere mpaka nga naye biza avuddeyo naye oboli awo neyetondere gwanga kitegeere kuba naye mwenyini ini akimanyi nti byakola byali bya kisiru era abantu si basanyufu ku lwekyo kyeyakola nze neetonze munaye abalina ekisaba nansonyiwa abalowooza nti no ntiwankyalina ebiza sigenda bba nenyakulowooza ngaye mulowooza kuba oboli awo oba osanga nage wenna lirowoozeza Ne musobola okunoonyereza koko nga si interview eno ne mulaba. Bize natandika naye kuva ku luyimba lwa single life. Tuyimbye nwaji ne video actually waliwo ne video yange nayo nakatawo waluyimba waluyita mufe nga namo mwali kitegeera. Kakati olwa nwaji mugene mulaba bamwendi mu video. Ya oba agitadde bate bannagiyita mulaba bamwendi. Mulaba nga mwendi awo nga mumanya mbadde mulimba mbadde mukyamu. Nenze nganze nsaba buwagizi bwamwe wamma nga siise mukola buvuyo. Sawa wagizi bamwe ya music wango mulungi Lion Kabaka Blue Boy ku YouTube ku TikTok ne saba mumpagire nga siise mukola buvyo kubanga ze kyenyimba cheka kasa siringa baleri just abanonya stunt okuyisa ho ebyawe basumbu ina busumbu ya ambassador okay tuyanza tubade no mukulu Lion Kabaka Boy so asaje okwanga yetu ndira buli kinomu Wichakosa, elio umana, jaja umana, management ya Swansea, wa muna mwini.
Anaba wagizi eba wininwaji sako nabamu abe family area wininwaji wuna abetonde de abo abagambe nchitofu msele bisinga omuntu wabayi na gama antino nsaba ichisonyi wapu ngatege denso wiye abantu musonyi wanga so mbela emu tuyansa amanya bambita ambasa de wakabi mbele kuhu ok mkulu kabaka anyi tata abantu bagaliro kumanya singa management ya Swans ivayo ne kuita saka kano olwadde begenda mbatu kidane obetondera bano matanyi nsonga za manga nafulani well ibisera abiri gabakan kubire simu bayo kumpita era kitu na andigeze sako okuyongera yo kitegeere we analimu kutya kwa manyi ne nchimanyi yes sawa zino solo kubanga chinkakata kulokuwa na nitambula na yeye kwabula nsobolo genda kubanga wede kati abantu mazoba gamba kochi ekitufu kubanga bili libani tutte olisinga tebakola chi tebamanyi kitufu ayi sina kamera yo naje video kebere simu yange tebakuba ko chenjogera kitegera eka de sawa zino aswangi zino ebampita nsobolo genda yo ekibane kiba kitegera muganda wange ero muntu ayagala okwongera okumanya yeye we yakolewa waliwa nwanji wenyinyinyi owachali chikotia nyongera okutegeza abantu ti video zibanga mbaba kwata TikTok video nizo kuba isimanyi wa winin watch naye agotega makaga winin watch lwansonga nawo obugambo bwayogerebo omusimanya kinwaji kise wano simanya nga kisibye bina abo bachali bebe yali nabo bebali bogere ebyo wabwede yali abwedede chokola chi echo kuogera auto abanko awininwaji twali ruwafu eri bagulu mutwali machine eri mu kizungu eyo bagulu wana ngina isimanye bagenda kola simanye banwaji yabera ninga wasiwa awininwaji e mazima matu yani awininwaji ndi shua abi katama just gawe government ye yali angambye ntino after ngamazo chitegera ntiwa awininwaji ne chilanda imu musikalo wadala na ngamba tijasa agadde kola echi jayo amakulu achiweleze wininwaji asobola okukola ki okupaka sante yagala mwana kyekyo mukama wange ebyo ndowooza wana muwulize ekikoti kyali kyanwaji wabeera yo waba wakanya byenjogera naye aveyo mu kamera ademu agamba abantu nti kitufu wali wanwaji era amenyemenye buli songa gyenjogedde wano ngaagamba nti bituufu awo nja kuvaayo nfukamire ku mavivi bagambe munkole kyemwagala Bambi umana destiny mirembe. Bambi na manyage na lisi gamanyi. Nani manyia destiny. Nagawuri jaya o Bambi. Bambi. Sewati nati yedili. Ne mwana. Bambi muto wange. Destiny mirembe. Aba muto wange. Hati gani wamwana wangeni. Aba muto wange. Sinatuka kuwa na mwana kwa hachu. Bambi. Chimanyo cho itamu chizivu. Kwani wenandi badenzi. Nandibadde manchi nandibadde mpitamu ne bambi saba kisonyiwo ga mami ansonyiwe nganze yatambulanga n'omukulu kazala bizibu nange nali simanyi tino byawe nali manyi bambi destiny mwa oli mwana wa business alete byaddala so tusaba otusonyiwe n'abaala bonna abasomesa kyemanyi bonna ku somero asho ekiro kyako sabantu bangi mazima so abamenyane bamalayo Bambi bonna nsaba kisonyiwo nze nganze layo ne kabaka. Ujo negayiro omusajja aveyo abeeko kyayogera yagaana. Olunaku lwanavaayo n'addamu nayogerako eggwanga ne confidence gyakozesa. N'agamba nti era destiny oli mwana we. Nja kuvaayo nzeemu netondera abantu newe nayo bankole buli kimu kye baagala.